ensonga lwaki bakafeero baagenda and we are not talking about them nyo silwa kuba nti radio yakola ebibasinga by the way ensonga lwaki tukyayogera ku radio paka na kadi because twejjusa chituluma chituluma nti aba eri wa mara baagenda bazoba bate banna kadi wa nyo ne tulina betu batuwa obontegera nelo songa lwaki paka na kati radio tukyamwogerako lwaki tukyamcelebrating nga tuli mukwejjusa kubanga yagenda tanatuka kukola ki you know na, buli omu abere yalaba okufa kwa radio 5 years ago miaka mingi omwana nga 5 years as just pregnant nga mpulira bwentu wembiraba ne kati musajja mkulu agenda ali musomero nti kulinga alinge yakafa jojuzi wano like it is just happened because question marks is chali nyingi tuogede ku mwana wa vision group ya food day muntu asolo okufa ne tubadde tusaba to contributing akufaako please nadaba celebrities ngeri nyo linina obulaba buli muntu eno ina masimu ago kuboga manyi buli kimoche tetwera bila kubera kubera balamu yeah ejo chenza ba yeleso nje tuino kusomanga buli mu mwaka make sure that oli mulamu okufati siku kusanga usanzinga kutuuse make sure that oli mulamu Orutambula mu ba celebrities. Hey, what's up? Na comeback seed.